Hi Bash, how are you? I'm fine. How are you? I'm okay. This is Senga Acid, and I was wondering if you have a minute. Yeah, surely. Okay, and I'm Ndiku live right now, just to let you know, in case you know, like you're not aware, yeah. Listening, and I was wondering if you wanted to say exactly your side of the story, like what happened and what is currently happening. Okay, I've been sleeping, so I'm not like in my rightful state. But there is nothing really much to say. All in short, I was dating a narcissist, and I don't want to make it worse. Yeah. Because I have everything to prove Yeah. my side of the story. Yeah. But it's okay. At the end of the day, he's the father of my kid. Yeah. I just came out to speak because a lot was going on with women reaching out and all that. So when I came out to speak, I did, like I saw he made a video where he said, okay, he centered everything about the kid. And me, when I was speaking, I said he's inconsistent. I didn't say he's not okay, yeah, he's not present as well. That's not a lie. But me, my concern was about the women reaching out, trying to prove a point that we are with your man. Yeah. Because I said I was publicly disrespected. Yeah. Maybe people did not get that honestly. Because you posted that boy last year on your pages. And me, I always tell my friends, whatever surfaces on Senga Acid's page, please do not give people benefits of doubt. Yeah. You get my point? You posted him several times. So all that, and on top of that, I used to get girls sending me stuff, trying to prove a point with proof. And that is like what I posted was part of the proof I used to get. Okay, so just make sure I understand, like we are on the same page. You dated this person, Nemuzala baby, but he was sleeping around with different people while with you. Economy jetuliko right now, this is common sense. We all want what's best for us. So nakubanga nina omusajja US, Canada, Sweden, Germany, and I settle with Mickey. Awo nkuwagira 10 ku kinnakyo. Yeah. I can't have all that variety and choose to settle with Mickey. Yeah. So that's that about that. Okay, so relationship yamwe already mwali muzadde baby, eh? Now we're not looking for greener pastures. Nga maze okuzaala? No. By the time I gave birth, I had already gone through a phase of douches, fracas. Yeah. That I want to respect these women. Yeah. Because at some point they were there in my life. There was a lady in the UK. There was a lady in Canada. I won't mention them because I hold respect for them. Because those women, according to how Mickey was portraying me to them, orphan, they came through for me instead. So I will always hold respect for them because they came through as women. So by the time I gave birth, I had already known about Dush, about the lady in the UK and the lady in Canada. Lady we Canada abamuitani Suzani. No. I won't disclose her. Okay. I hold respect for them because they came through for me as a woman. Yeah. Okay. So by the time I gave birth, I already like proof because those people really reached out. And all these women were in a relationship with who? With Mickey. With my baby daddy. Yes. And they came with proof and respect. Were you with him at that time? Yeah, we were together. Okay. Under the same house. Okay. Yes. Kati mu breaking up D officially. I officially left Mickey when my baby had just made 2 months. And how old is your baby now?
My baby is 1 year and 4 months. Okay. So you've been like nga okola bibyo naye nga akola bibye. Yes. Okay. And where is the problem coming from right now? Wavuddeyo to talk about what you went through with him. Yes. Okay. And then he tries to cover that up with, oh, you are also cheating ABCD XYZ. But he doesn't have proof of me cheating with the men that he was claiming I was with. Yeah. Okay. Like Kati obuzibu bwa buli kuchi, because I mean ensonga zamwe zikute wansi ne waggulu. Is you opening up to the public that you guys are not together anymore because of ABCD? He said a few of the things that triggered me. Someone we are dating. Yagamba Miki yangamba tasobola vaayo n'agamba mbu mwayawukana ye si musiru ayagala kusiranya yatambuza obulamu bwe nga people still think we are together. Yagambye n'okugamba mbu yakuzaalamu okurevenginga. That is very okay. Wow. That is very okay. Okay. But I know one day he will have to regret. He will regret that. So ebintu ebimu ku byantriggering anti I kept on getting messages from women. Yeah. Nga balowooza you're still together, nga balowooza bo bakulumya. Exactly. And all along era nga olaba media weeri when he went to Dubai and you know people were putting it on me bawa agenze simanya you know like agenze bichi kumuzina bichi I Bashila Honey nange kupeja yange natekako like I don't because I made a video and I was like it was like I like it like that and I put my captions. He has gone to Dubai to sleep with another woman and I was like I like it like that, but all along we weren't together. But by that time we were talking for the sake of the kid, but still iranga we are pulling ropes. So does this guy provide for your child? He has been providing when he wants to. There is no consistency of saying commitment oba nti nazaala omwana ayina okunywa amata ayina okufuna diapers azininga obuvunaanyizibwa. Yes. Aleeta lwasiimye. Yes. Sente mmeka ezo? Zonna z'abayagadde. Yeah. Zonna z'abayagadde, but he's not consistent. Tewabadde wera consistency. Nga wewe omugamba naye waliwo kino na kino. N'agamba talina. Talina bagamba basajja bo bazikuwe. Nga bw'agamba. Ate nga ye taata w'omwana. There was a time I wrote to him, Nemgamba, if I ever get a man that is willing to be a father figure to this kid, and you absent, omwana nja mugamba toye taata okozya jjo kubanga yali in the picture if you don't want to be in the picture. Yes. And several times he's been a person nga in case tusikanigwa nagamba gwamanyi oyo mwana wo. So nze omwana wange omwana si waffe, because on several occasions bro has been saying oyo mwana wo. So I have it entered my head. So I'm used to the fact that ono mwana wange I'm gonna deal with him with or without the baby dad like his father, because when I left I wasn't dealing with him. Ate, I mean, there are names that have surfaced. Gelton. About that, when I made my video, I did not mention anyone specific. You get my point. But they always say when the shoe fits, you lace it up, yeah. Exactly. But if you go and check, the first video I made, I did not mention no girl's name, but I said I'm being a girl's girl. Yena abadansindikira ebintu oba mwenna ababadde basuubira okunsindikira ebintu. Please, let me give you this closure that you need. I'm not with this person. Mumutwale mumanyi. That was it. I did not mention no names. And that was very clear.
And are you currently like in a relationship, you know, like we're moving on? No, I'm not in a relationship. Kwegamba oli single, abagala bakwewangulire. Atene chilala allegations of him being gay and stuff like that, because I also heard it like from different people. Well, about that, I did not mention it anywhere. I have nothing to say about that, because when I was with him, he did not give you the anything like that. He did not give me the signs of him being gay, so I will not say anything about that. Okay. Yeah. Okay, that's okay. And anything you want people to know? Your last words, like abantu abakuwulira? I don't know what to say, because anyways, I wasn't even ready for this. But yeah, I really expected that to come out of him. One thing is, people that have dealt with him on a personal level, I even actually saw one syndicated a video, but I didn't bother to check. Obanga omwalo Jelton, yes. Video when I got bash, hopefully Mickey replied something like that. I said this: anyone who is gonna be in a relationship, not that actually your mother, because she has sided with a guy. Tewali lunaku lijja kuvaayo ayogere kyayitamu mu relationship n'oyo omuvubuka, because ajja kuba aswala. Okitegeera. Atebi DNA allegations, like about the DNA allegations. If you go back and omaninze samaze yo video ya Mickey, but he said, I love my kid if at all he's mine. What does that imply? What does that imply? Nti abusa. Exactly. That's why the fact that he nawulidde ne Timonga agamba imbu Mickey nkasajja nkatono naye omwana ayina omutwengo gwa Timo. No, it's okay. I actually, even the time when I had just left, I called Mickey's mom. Nemgamba mkade. Inze ngina mwana, and I'm not going to put any conditions. Ngaba kazi mbu mtwala ku DNA bichi. No. Tell your son atwala omwana for him to feel content. Any hospital sigena bawerekera, I will avail my kid. Yes, abere content amanye amazima. So that I don't think he deserves it though. I don't know, but I mean, he said it, so what does that imply? Nze kambabulire inze as a single mother owulira omusajja ye. Anyway, I know I always advocate for, like, if a guy wants a DNA, give it to him, but not in a disrespectful way, you know. Yeah. Anyway, but just so you know, inti girl child is standing with you. Era ffe tukuwagira kikumi ku kinnaakyo, era nga ye bashi mbadde sinaba mukolera video nze nga senga w'eggwanga lino. I'm still composing my song. Tukwagala nnyo. Breathe in and out. Oli muwala. That's why he didn't really expect that, because I've always been omanyi omuntu waba outspoken. You can't deal with someone ali outspoken nawe. You can't connect. So Mickey is a very vibrant, outspoken person. Era tasobola kuba na muntu nga ali of the same character. Yes. So it was easy for him to cover up everything, because I'm the quiet one, I'm the I've always been on media. Nenga abantu tebamanyi. I have not been relevant into ewe mkazi wa Miko ye mkazi. No. Ate mukwano gwo Neza. Wabula Neza sirina kagambo ke mwaka guno muzibu. Kamuwe akasembayo. Sikalina kamuleke. Onokampa mu inbox mutusize obubaka. Anti nze munnange ntuusa obubaka era munnange bashi buli muntu ngoyagala okuweereza obubaka. Jangu mu inbox nenda butuusa. I respect Neza because she sheltered me.
Ate okusheritalinga ate kyetaagisa kuzina bbaawo. Bannange omuntu kusuza tekimuwa right kwebaka na bbaawo. You know? It's okay. Whatever she said, it's okay. Yeke nyini yaraze who she really is. So sirina kagambo ke. But for the sake of the fact that you know you appreciate the little that people do for you. The fact that inti yambelera mukasira when nali neetaaga omuntu. Nze nebo mpe ekibumba. Nkyappreciatinga. Olunaku lwotandika okumpisa obimbola okuba wampe ekibumba nkugamba ntwala onsale okinzijemu nenkuwa ebibyo tonnyumiza nze naye nga we stand with you, we send you hugs and we hope bino byonna I mean it will come to pass media bwetyo webeera just hold your head high and everything will be okay. Era tweyanziza nnyo okukkiriza bambi okwogerako naffe. Kale bambi baby mutulabire. Bwe tuba tuli mu kunenya Bashu wa Miki nga ne Miki muntu mutwalidde sifuddeyo side kikuoli gwali mu kumpuliriza naye mbadde mbasaba tubanenye nga tulekamu mbadde mbasaba tubanenye mpola mpola abanenya Bashu wa Miki nga bagamba nti Bashu wa Miki yali musobya nnyo okubanga yakola ebyo byonna Miki simuzi bwe yavuddeyo n'asobola okubanga atunnyonnyola mbadde mbasaba tumunenye mpola mpola weewawo n'abo abanenya Miki simuzi tufane kuba twabawulidde wadde Miki yavuddeyo n'asobola okubanga awasaidiye naye abantu twabawuliddeko era nga basigadde bakyataddewo embeera egamba nti ffe tetugenda kuva ku girl child newankubadde nga Miki yazze era nga abantu abasinga obungi kati omupiira bagukuba baguzza ku saidi ya Miki era nga bagamba nti ayinayo goolo zaateebye naye ate Bashu wa Miki ayinayo abantu abalalira bagamba nti ono omuwala akyali mutuufu nnyo kubanga Miki si musajja mwangu. So bwe tubanga tuli mu kunenya abantu bano tubanenye nga tulekamu olw'ensonga ez'enjawulo ate ng'ensonga zino ze ngenda okwogerako wano olwaleero ekyamazima zigatta pati zonna oba zigatta abantu bano ababiri bonna. Ensonga esookera ddala y'ey'okufuna ekintu mu kaseera akakyamu. Okitegera having something which is good in a wrong time. Ekintu ekyo kisumbuye nnyo abantu bayitirivu nnyo nga nange muntu alidde nti okufuna ekintu nga kirungi ekintu nga kirungi wabula nga ate okifunidde mu kaseera akakyamu ekyo ekintu kibi nnyo nnyini ddala. Okufuna ekintu nga kirungi mu kaseera akakyamu kirina omuwendo munene ogukyetoololerako olw'ensonga nti kikwetaagisa okuteekamu ennyo obugumiikiriza obw'amaanyi ennyo ate era kikwetaagisa okubeera omugezi okukamala okugamba nti newankubadde kino ekintu nkifunidde mu kaseera kano nga kakyamu akaseera nga kakyamu wabula olw'okuba nti tumanyi nti ebiseera ebbanga lyonna bisigala bitambula ate nga mu bulamu bw'ensi buno waliwo ebintu ebimu nga newankubadde ng'ogenda ku kyewala otya obudde bujja kutuuka okiyingiremu ng'obudde bulina otuuka okiyingiremu oyagala toyagala. Abamu ku ffe tugezezzaako nnyo okwebalamu okuwasa mu kaseera nga kano for example naye ate nga tetusobola kukyebalama olw'ensonga nti oba bitya oba twagala oba tetwagala ensi kasita tuba nga tukyagiwangaddemu Mungu ng'atuwadde obulamu akaseera kalina otuuka tukiyingire. Oba mugezaako kuntegeera n'abawala bangi baliyo bakyagezezaako teekawo embeera eyeebalamu okufumbirwa wadde chance bazifunye ez'abasajja bagamba nti nze munnange ndi willing okutwala bataddewo embeera eyeebalamu okufumbirwa olw'ensonga zaabwe naye ng'ate time erina okutuuka ekintu ekyo eky'obufumbo bakiyingire era time erina okutuuka bayaayane nga banoonya omuntu akola ki asobola okugamba nti nze nzikiriza ngenda kusetolinga nawe. So weetaagisaamu kadde oba nakozesa amagezi mangi ogamba nti let me first wait oba leka nkiweemuko ku time olw'okuba nti kizze mu bulamu bwange ng'obudde bukyali nga si ke kaseera akatuufu mwe mbadde nkisuubirira wabula kankiweemu akadde akaseera akatuufu kajja kunsangayo. Oba mugezaako okuntegeera kigeraageranye n'olugendo lw'e Masaka musobola okuba nga muli ba famire ekyamazima nga mwenna mulina okugendako e Masaka mu kyalo ontegeera nga mulina okugendako e Masaka mu kyalo sifuddeyo oba tebafuddeyo abafamire ogendedde mu mmotoka ki tebafuddeyo abafamire ogenze nabo tebafuddeyo abafamire ogenze ddi naye nga at least into that week olina okufundikira ng'ogenzeeko e Masaka kati osobola okugamba nti akaŋŋende nga bukyali oba osobola okugamba nti akaŋŋende ne bano abagenda tugende lumu oba osobola okugamba kankiweemu akadde nja kgenda ku lunaku olusembayo
naye nga at the end of everything olina ofunikira ng'ogenze Masaka. Kakati waliwo abantu abatera okwagala okukozesa advantage n'agamba nti abannange nze kaŋŋende na bano mwe abatagenda kujja leero munansangayo oba mugezaako okuntegera kitegeeza nti oyagamba kansooke ŋŋendeyo akiwaddemu akadde n'agamba newankubadde nnyina emirimu e Kampala naye kaŋŋende na bano ng'obudde bukyali obanga ennaku zikyali bano bajja kunsangayo. N'ekyo bwe kityo bwe kiri kitwetaagisaamuko okuteekayo obudde bw'okugumiikiriza okugamba nti omuwala ono musisinkanye mulungi ye ayagala okufumbirwa. Waliwo abawala betusisinkana ekyamazima nga ayagala okufumbirwa nga ye talina buzibu ku myaka egyo ogamba nti nze kanfumbirwe nga talina buzibu. Kati nga gwe omulenzi ekikusumbwa kiri kimu ogamba sisobola kuwasa ku myaka gino oba mugezaako okuntegera n'olw'ensonga eyo n'ofundikira nga omuwala omulese so nga abadde ali good to you okubanga akola ki okubanga ateekawo embeera egamba nti tukole obufumbo obuto obulungi. So kiba bwetaagisa gwe omuvubuka ogamba naye oba okusibalo n'ogamba naye omuntu ono mutwale kiri eri ekyokugamba nti akaseera akatuufu kange kenneetaaga ak'okufuna omuntu kanansangayo maaso eyo oba mugezaako kuntegera. Kati Bash kyekimu ku bintu ebimusumbuwa nti yagenda n'afuna Miki nga ye ali mukwano ogwa ddala era nga Miki alaba nti ali willing ne bwe kiba kyetaagisa kubeera na Bash at least paka bukadde Miki nga ali willing okikola kubanga ebyaddala yagambye nti Bash ye muwala eyasooka omusuula mu laavu siriyasire ebyaddala. Manyi mu nsi muno buli muntu aba n'omuntu eyamusuula mu laavu siriyasi n'owulira ng'omuntu omwagala. Waliwo abawala betukwana ekyamazima nga omuwala oyo okukukkiriza obukkiriza ekyamazima olabira ddala nga akuwadde priority y'amaanyi nnyo teekawo embeera egamba nti bannange omuvubuka ono kamukkirize. Ebyaddala nga wamukwana totegedde nga wamukwana tosuubira nga wamukwana togenderedde naye nakukkiriza mbutali bugenderevu nawe n'otuuka time n'okyewuunya n'ogamba ono omuwala nze mulina. Ebyaddala nga wayita okisuubira nti asobola okugamba nti akola ekintu kakwagale. Kati that was the case with Miki and Bash. Miki yakwana Bash nga tasuubira nti Bash asobola okumukkiriza olw'ensonga nga namwe mulaba ne Miki nga bwe mulaba musajja anyoomebwa. Miki musajja anyoomebwa era singa aba talinamu akasente bulungi bangi basobola omuzoleya naye olw'okuba nti alinamu akasente tujja kulowoolereza nti ze zimu ku nsonga ezaleetera Bash okugamba nti musajja kaŋŋende naye yeesanga ng'omukwano oguzze wakati we ne Miki. Yes asobola okuba nga teyamwagala lwa laavu nti oboolyawo Bash ayagala nnyo Miki naye nga yamukkiriza olw'akasente ke. Kati oluvannyuma lw'okumukkiriza Bash ne yeesanga ng'ekyamazima omukwano oguzze wakati we ne Miki era ne babeera mu mukwano naye nga Bash tali redde kusetolinga mu mbeera yagamba nti nkoze eki nti kati ndi mu bufumbo kubanga omuntu yenna asetolinze oba omuntu yenna akkiriza n'agamba kanzikiriza omuntu ono ngende naye olw'okuba laavu emaze nejja kuba laavu yo yajja buzzi olw'okuba laavu emaze nejja kale kankigumiikirizeemu n'omwoyo gw'obufumbo gujja kujja. Omuntu yenna akoze decision ye yagamba nti kangumiikirizeemuko kitegeeza nti agenda kusuula emiguunwa gyonna egibadde gimukwanangako eno ebbali egibadde gimulyalyanngako eno ebbali oluvannyuma lw'okuba nti okkiriza okugamba nti kambeere n'omuntu gundi abalala bonna babadde bakulyangako olwo oba okkiriza okugamba nti kembasuule kembate. Ye Bash ekyo teyakikola. Tetusobola munenya nti lwaki yalina abasajja abalala. Of course kiyinza okubeerera ekizibu okusinga n'omuwala omulungi gw'owulira ng'omwegombye gw'owulira nti wali agadde okubeera naye ng'ali singo. Kiyinza okubeerera ekizibu just gubeera bubeezi mukisa okumusiŋŋana ng'ali singo ate Mungu bw'akuyamba n'omusanga ng'ali singo kikyasobokera ddala okuba nga waliwo omuntu omu eyali yamumenya yedda omutima ng'eyali yamumenyedde omutima waali kati nga omusanze ali awo agamba waaye kansooke nkiweemu akadde bw'akugwako nga naawe oli mutuufu ng'okkiriza nti omuntu ono nange gwe njagadde ndi mwetegefu omwagala siriyasire musobola otambulira asobola okukubeerera omwangu bw'obanga naawe omukoze eki omubeeredde mwangu mu ngeri y'okugamba nti sigenda kukiitinga ngenda kukwagala omukwano ogwa nnamaddala musobola okukola ki okwanguyirwa obufumbo. Naye Bash yafuna Miki n'alema okusuula bano abasajja abalala abaali bamukwanakwanangako ebbali kitegeeza nti yakkiriza okubeera ne Miki mu mukwano omukwano gwatuuka time ne gujja wabula nga taliredde gamba nti kensotolinge n'omuntu ono mu bufumbo oba muntegeera. So nga at the end of everything Bash ne bw'anaakola ki alina okufundikira nga obufumbo abuyingidde oba muntegeera. So kati we wali we mbagambidde nti oluusi kiba kitwetaagisa okutwala akadde akawera okugamba nti bannange olw'okuba nti ndi mbufumbo mbufunye ng'obudde bukyali nti si ye right time naye nfuniddemu ekintu ekirungi ngumiikirizemu paka obudde obutuufu bwe bunaatuuka kibeera kizibu kusalawo
era abantu bayitirivu nnyo bakolera nnyo ensobi awantu awo. Oli nakkiriza n'agamba nti ekyamazima wadde omuntu mufunye nga mutuufu era ng'ebyaddala singa mbadde mu kaseera akatuufu ak'okusetolinga ono oyo muntu gwe nali badde nsetolinga naye ekyamazima nzikiriza ke muleke olw'ensonga nti si ke kaseera akatuufu. Bashi muwala mulungi anyirira. Bashi ali mu myaka egikuba pate. Bashi ali mu myaka egifuna buli kimu kyayagala ng'akifuna ku basajja ab'enjawulo. Bashi ali mu myaka egipaatinga. Bashi ali mu kaseera kaako kushayininga kwegamba emyaka gyegyo oba muntegeera emyaka gyegyo gyakola ki gyali mu ke kaseera aka katuufu. Kati n'olw'ensonga eyo ojja kwesanga nga mikwano gye gyonna egimwetolodde mikwano gye nga giri mu mbeera ey'okugamba nti tugenda ne tukuba pati, tugenda ne tunywamuko ku kenge, tugenda ne tukola ABCD, tugenda ne tukyakala, tugenda eggulu, tugenda ejjinja, tugenda embalala, kugamba nga batambula ku trips ez'enjawulo mu ngeri y'okugamba nti ali myaka egy'okushayininga mu ngeri y'okunyumirwa obulamu. Era ng'ekyamazima bawala banne bonna bamwetolodde tebali mbufumbo kyokka nga ate ye ali mbufumbo. Kyokka nga wano mu kubeera mbufumbo alabanga emikisa gye egy'enjawulo agituulidde egy'okugamba nti ebiseera bwe biyitawo tebigenda kudda. Emyaka gyange egy'okupaatinga gye gino n'apaatinga ndi mukadde. Lwaki mbeera waka kubanga abawala basinga myaka gya Bashi egyo ekyamazima nga n'okunyirira tolina kye bagamba mbufumbo toyina babeera batono nnyo abafuna amagezi okugamba nti ekyamazima wano wenteekedde okunoonyeza omuntu omutuufu. Babeera batono nnyo abalala emyaka egyo kyansi eyo bagikozesa kukola buli kyonna kyawulira omuvubuka yenna kye yalikoze mu ngeri y'okugamba nti bwe siibikole kati siteegi eno wenjibuuka eyinza okudda mbukadde. N'olw'ensonga eyo n'afundikira nga alemeddwa okugamba nti kensotolinga embufumbo olw'ensonga nti obufumbo buzze gyali mu kaseera akakyamu. Kati ze zimu ku nsonga lwaki ekyamazima Mickey abonyeebonye nnyo ne Bashi. Kugamba Mickey yali yali willing okugamba nti kensetolinga n'omuntu ono newankubadde nga Mickey naye yali akola decision wakati mu kusalawo okw'obulumi okukamala olw'ensonga nti ne Mickey ali ku his peak. Obudde buno ali waggulu. Obudde buno Mickey si Mustufane ali mu kaseera k'okuba nti buli muwala yenna gw'agambako asobola omukkiriza ne bw'abanga muwala wa president ng'afunye chance ekwanibwa Mickey asobola omukkiriza nti Mickey obudde buno bantu batono nnyo bawala batono nnyo abasobola okugamba nti omusajja oyo mugaane kubanga byonna bye baagala abiyina newankubadde nga si kubateeka wakaawe wabula okulyako obuli era nga nabo bakimanyi nti omusajja ono ali mu kundyako buli bya kiyaaye ali mu kundyako buli bya kivubuka. Kati obulamu bw'ekivubuka bo ne Mickey si Mustufane bwalimu yali akola decision wakati mu bulumi obw'amaanyi nti omuwala ono kambeere naye. Zizimu ku nsonga lwaki twawulidde Bashi nga naye yeemulugunya agamba nti ne Mickey abadde nga mwenzi olw'ensonga nti emyaka gyegyo sente ozifunye emyaka gino gye tulimu. Kati oba osuubira ki bannange? Kiki oba osuubira ng'oli open eri buli muwala ow'ekibuga Kampala? Mickey si Mustufane kimusanze nga ye sente aziina zimuyitaba sente agituma omuwala yenna gwawulira gwayagala sente n'emuleeta. Bashi wa Mickey naye singana nga ye obulungi bumuyitaba. Obulungi bwe buleetera abasajja bonna abwe mu kibuga Kampala abalinamu ku ssente n'abo batabangalira mu Kampala buli alinamu ku ssente tasobola kusingana Bashi n'atabako kigambo kya mugamba. Kati obufumbo bw'abantu bano ekyamazima okuwangala okwabwo kubadde kuteekeddwa okubeera nga kuzibu ddala. Bashi ng'omutuuza otya waka n'omuteekako amateeka kweyo byute gy'ayina ne ku myaka gy'alimu egy'okuba nti ali mu myaka egy'okugenda mu buli bbala ng'apaatinga. Ku myaka gy'alina nti ali mu myaka gy'okugenda ku buli trip yonna ng'agendera bwereere ng'omutuuza otya waka n'omukomandinga nti gambye tova wano ng'omuwa otya amateeka. So kyetaagisa omuntu nga mugezi okukamala, kyetaagisa omuntu nga mugumiikiriza nnyo ekitali kyangu mu mulembe gwaffe guno si kyangu kumusiŋŋana. So zezimu ku nsonga ezo ezaleetedde relationship ya Bashi ne Mickey okubanga eggwaawo ate ng'ensonga ezo ffenna zituzingira wamu kubanga bye tuyayanira bye bimu mu nsi muno bye bimu tebyawukana kubanga egi bracket yemu motoka nnungi kusula mu apartment nnungi kulya bulungi kwambala bulungi bye bimu kati awo kyetaagisa omuntu nga bannanga ayina amagezi mangi waggulu wano oba si kyo ng'omuntu oyo Katonda yamuwa obugumiikiriza bungi. Bashi wa Mickey abadde nga ali mu kkomera mu bufumbo bwe ne Mickey. Bashi abadde nga ali mu kkomera kyo njagala nkibategeeze
ku bulungi bw'oliko oba ku bulungi bw'aliko kugamba nga naye bwe yeetunuulira mu ndabirwamu alaba nga tasanidde kubeera waka mu kaseera ako. Nafumbirwa ku myaka gino kugamba amasanyu g'ensinga alaba ekyamazima gagenda muleka nga gagenda kumuleka. So zezimu ku nsonga lwaki obufumbo bwawe kibadde kigenda kibeerera kizibu nnyo gamba nti buwangaaliwo si kyangu. Kapo ento ekyamazima si nyangu gwe weegendereze. Abavubuka bonna bw'obateeka ku kikumi bonna bw'owali olabyeko abaali bakoze decision nti katuwasa amangu ddala mu myaka gino egy'obuvubuka, njagala ombuulire bakyalina abantu baabwe abo. Tewali nsonga ndala nnyo zibaawula zeezo. Omuwala agenda n'alabanga ekyamazima omumalira obudde oba omusubya amasanyu g'edduniya okugamba nti atudde ewuwo okutula obutuuze ewuwo kimusubya amasanyu g'edduniya mayitirivu nnyo, kimusubya emikisa miyitirivu nnyo egy'okupaatinga egy'okucyakalako. Okucyakala nako kanyomero mu bulamu newankubadde obaolyawo abamu ku ffe tukabuusa amaaso naye kanyomero mu bulamu ako okucyakala era ng'abantu bayitirivu nnyo bakasimbako nnyo essira bafunayo akadde ne bagenda ne bacyakalamuko n'emikwano gyabwe. Okitegeera obaolyawo n'ekyokukyusa ku basajja ab'enjawulo abamu bakafuula nga kanyomero. Naddala abaana b'obuwala n'abaana b'obulenzi okukyusa ku bawala ab'enjawulo nabo bakafuula nga kanyomero mu bulamu ku myaka gino mwe tuli. So kati relationship zaffe okuwangalawo mu myaka gino si kyangu. Katonda alina okubanga bakwatiddeko nnyo either nga mulimu nnyo eddiini oba nga muli bagumiikiriza nnyo nga muli bagumiikiriza nnyo. Kisookera ddala mu couples zonna mu buli relationship gy'ogenda okusiŋŋaana ogenda kusiŋŋaanamu asinga okwagala. Kati asinga okwagala ye asobola okusacrificinga buli kimu, asobola okusaddaaka buli kimu, asobola okusaddaaka ebiseera bye mwe yaligamente kaŋŋende nkyakalire, asobola okusaddaaka ebiseera bye mwe yaligamente kanfuniremu abawala abalala bengenda okulyangako. Olw'okuba yasinga okwagala mu relationship eyo asobola okusaddaaka buli kimu okulaba nga relationship esigalawo. Naye ate ono omulala gwe basaddaakira ekyamazima ye aba alaba nga byokola tebiriiyo newankubadde nga yakukkiriza wabula yakukkiriza mu budde obukyamu. Yakukkiriza mu budde obukyamu eyali asuubira ebyokweyagalako obweyagazi agenda ofundikira nga ate mubeeredde ddala naye. Kati Mukama Katonda bw'akuyamba omuwala oyo n'omufunamu omwana abeera agamba kimu kanzaale omwana ono akulekulemu twete nze ngende nkyakale n'ensize. Zimu ku nsonga lwaki musiŋŋaana bawala bangi nga balungi okukamala ne mubakwana muli mu relationship yammwe wagenda okuyita ebbanga n'okizuula nti yazaalako dda. Embeera yeeyo mwe babeera beekola ki mwe babeera beesiŋŋaana agenda okufundikira ebyaddala nga yeesiŋŋaanye yagwa mu laavu n'omuntu n'amuteeka waka mu ngeri y'okulowoolereza nti abannange ono agenda afuuka mukyala wange kumbe y'omuwala tannaba kutuuka kusetolinga. Obudde bwe oba okusetolinga tebunnaba kutuuka. Ekyamazima mistakenly Katonda n'amukola ekintu n'afunirayo olubuto n'agamba sijja kulugyamu kandozaala. Olumala okuluzaala n'ayawukana n'omuvubuka n'agamba kati kaŋŋende neekole buli kintu. Kati so kyekibadde kisumibwa Bash obaolyawo ne Mickey Sims nti bonna tebabadde perfect mbufumbo wabula babadde bayingira ekintu mu kaseera akakyamu. Kati nga okuwangazaawo ekintu ekyo okugamba nti tuwangaddewo kubanga ndi wano bategeeza nti abafumbo bemulaba nga bawangadde bonna ne bakaddiwa bonna babeera n'embeera ey'okugumiikiriza ebintu nga bwe bityo. Bash ne Mickey be babadde bayitamu babeera n'embeera ey'okubigumiikiriza. Kati Mickey Sims tufa n'agamba sijja kumanyiirwa nga nnyina ssente zange. Omuwala munaku nze muteekamu buli kimu amanyiira atya. So nga bali abantu abakulu kapo enkulu abali myaka emikulu ekyo basobola okyegumiikiriza. Omusajja n'amanya nti mukazi we ayenda n'akkiriza n'agamba kamulekewo tubeerewo tukuze abaana tuwangaalewo. Oba ontegeera bo abakulu basobola okukigumiikiriza ekyo. Omuwala newankubadde nga mulungi atya oba omukazi newankubadde nga mulungi atya n'amanya nti waayo noyo taata w'abaana kamugumiikirize olw'okuba baki bakulu. Naye kati ffe abali myaka gino okugumiikiriza kwaffe kubeera kutono ddala era otunyiizaako katono ne tugamba gwe nkutadde saagala muntu ansumbuwa. So bingi ebibadde biyinza okugaana relationship ya Mickey ne Bash okubanga ewangala obiyitirivu nnyo tosobola bimalayo naye nga
nsobodde okuba nga mbamenyerako ebyo at least mbamenyeddeko ebyo